Omulamuzi wa kkooti ejulirwamu Justice Kenneth Kakuru avudde mu bulamu bw'ensi ng'onaafiiridde mu ddwaliro lya Gakani mu kibuga kye Nairobi mu ggwanga ery'e Kenya gye yali addusibwa ng'apookya n'obulwadde bwa kookolo. Kakuru afiiridde ku myaka 64 egy'obukulu ng'onajjukira nnyo mu biseera bya Okugikwatako mu mwaka gwa 2018 bwe yawakanya eky'okukwata ku ssemateeka naddala ku nnyingo 12B ey'okuggyawo ekkomo ku myaka gy'okwesimbawo ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga lino. Mu nsalawo ye, Kakuru yayawukana n'abalamuzi abalala nga ye yagamba kimenya mateeka okukkiriza omuntu yenna atannaweza myaka 35 okwesimbawo ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga lino, ssaako n'omuntu yenna asukka emyaka 75 okwesimbawo ku kifo ky'ekimu era ng'ensalawo ye yali ekugira Pulezidenti Museveni okwesimbawo mu kalulu akawedde. Kakuru waafiiridde nga tannaba kuwummuzibwa ku kifo ky'omulamuzi wa kkooti ejulirwamu wabula nga ye yali yawandiikira dda akulira akakiiko k'abalamuzi Justice Benjamin Kabiito ng'amusaba awummuzibwe ku ky'obulamuzi wabula nga kino kibadde tekinnaba kuteekebwa mu nkola. Omulamuzi Kakuru yatandikawo kampuni y'amateeka eyitibwa Kakuru and Company Advocates era ng'ono yatandikawo n'ekitongole ekirwanirira obutonde bw'ensi mu Uganda ki Uganda Green Watch. Kale ebisingawo ku mboozi ya Kakuru tujja